Webale nnyo mukwano akadde kaako muwendo kumpadde oba kwetuwadde ffe wano kakubukedde TV One n'oyongera okwekenenya program omuntu w'abantu ate era nkujjukiza nti 8338 gikozese bulungi oba gyeyambise otubuulire ku oyo omuntu gw'oyagala tukyaze genda mu ssimu yo awoowereza obubaka mpandiikiramu ekigambo nti omuntu lekawo akabanga teekamu erinnya lye sindika ku 8338 tukomyewo tuli ku challenges oba ebizibu byewasanga ng'osavinga oba ng'oweereza nga permanent secretary mu ministries zonna ze wakolamu okusooka nze saafuna bizibu ebiri awo naye nasaga nti omulimu gwa permanent secretary mulimu gwa buvunaanyizibwa nnyo nali ngumanyi okusiza mu constitution nga bwegambye pulezidenti yalonda permanent secretary naye ng'aweebwa amagezi akakiiko aka public service commission akamala okwekenneenya abantu era abaweerezi bwa president okubalonda n'okubakakasa ati bweba oyisa emitendera egyo emirungi ng'alina obuyivu olina obumanyirivu n'obwesigwa omulimu teguba gwa muzibu nnyo kati saafuna nnyo bizibu biri awo nagukola bulungi nagwagala nagutuukiriza era saafunamu bizibu ebiri awo nti oba sente zibuze sisobola kuzinnyonnyola genda tutwala tugende mugenze ku poliisi naye nalabanga nti oba toli mwegendereza nnyo ekigenda ewala bayinza okukubba abantu abamu nga bokola officers abamu nga olina okwegendereza naye olwoba gwosayininga ne baba akuteze ekintu omubuuza nti kino kiki naye bwoba oyagala okukolegana nabo esente zibule ogwa mita waana naye buli kintu kyesayininga nti kino kiki kino nabo nga bakimanyi nti oyo onaotwala ebintu ajja bisayininga kubanga nalina obusobozi kyebayita capacity eraba nti wano bagenda kubba wano bagenda kubuzaabuza ssente naye batalina busobozi bakuyisaawo n'osayininga n'olugwamu era mubirabye mubisoma mumawulire mubiraba ku tv ebintu ebifaanagana ng'ebyo ng'oli mu nssf chairman wa board kusaba otusiigire ku kifaananyi kyewasanga mu nssf bannonda okuba chairman wa nssf nga tewali mulala ayagala kukikolamu kati ebintu biteredde abantu baagala genda munda mugenda kuba chairman naye we nagenderayo nga tewali ayagala era bambaga nti ononyeeyo ki oli muloge kyekiseera awa nga waliwo obuzibu bw'okutunda n'okugula ettaka yettemangalo waliwo sente ezibuze nnyo ojjukira mu biseera bya muto wange David Jamwa omuwuliranga yafuna ebizibu bingi nnyo ne boodi ne faani nebanga eri mu bizibu bingi nnyo temangalo ali awo ebizibu bya David Jamwa byatuuseemu biri awo gavumenti emanyi kyakukola tukole tutya ne balonda boodi empya ne baŋŋamba nti gwe ojja okuba chairman nga buli muntu abuuza gwe oyo omusajja ategeera ogenda mu bintu ebyo kati ate nze abadde amaze okuwummula ate ng'owummudde bulungi ate ogende mu vulugu oyo nenzikiriza nenga ninyakgenda nyakuweereza ekinannema kinannema kyenaakola nyakukisa naye nze sigenda kukola bikyamu kubanga ebikyamu ebisinga omuntu aba abimanyiiko oba kumpi ng'abyegattamu naye nga munga nti nze sijja kukola bikyamu kyenaakola kyenaakola nenkola nasanga tewali managi directa nga bwegambye eyaliwo bamugize deputy bamugize bamumuza boodi bagijjeeko netandikiraawo abakozi bali mu kutya abamu balizayininga bali bwe batyo nga buli lunaku national society fund ebeera mu mawulire olw'ensonga ezimu oba endala naye nga zonna zitiisa
Nintandika ne bannange ne tu cleaning up board, I mean fund, teekamu abakozi abapya, ne tugiteeka ku mutindo ne ku ddaala eddungi. Ery'obwerufu waalingawo ebintu bingi bye baakolanga, kwewola ssente internal staff, beewola finance, beewola ssente internal borrowing, ebyonna ne tubizimiriza. Ebintu bya mortgage, internal borrowing for to build houses and to sell houses, meaning to build and buy, tugamba no. Tujja kuwola bank ssente. Housing finance money. Mwenna mugenda mu banka ne mwewola. Ffe tuwola banks, billions of shillings. Mwene mugenda, like any other Ugandan. Nemugira ki? Nemwewola. Nemusasula. Kubanga banks zina capacity. Okubanja n'okuwola. Okula n'okubanja. N'okukola amagoba. Mwene SSF capacity ya mwendala. Ya kuma sene z'abakozi. Na kufuna mu magoba. Na kubasasula nga batuusizza emyaka 5 mu 5. Ebyo nane tubitereza. Ebintu bingi ne tubijjawo. Bastaafu abamu tebaasanyuka. Nekyali mu bulungi bwabatereka mu NSSF. Nze nenyumiriza nnyo mulimu gwetwakola. Era juuzi NSSF ng'ejaguza emyaka 3 kasooka etondebwawo. Yalina boodi 10. Mu bulamu bwa NSSF. Boodi 10 ne bachairpersons 10. Naye ba juuzi pulezidenti ng'asiima ne NSSF ng'esiima abakoledde boodi fandi obulungi, bachairmen babiri abaafuna ebirabo ku 10 nga nz'omu kubo. Kakati mu kaseera kano ng'oweereza nga permanent secretary mu ministries ez'enjawulo. Baministers kibo jukira nga bakwanguyira okukola nabo. Gamba nti gundi ne gundi bali bakolaganika nabo. Nze saalina buzibu na minisita yenna. Minisita abafuna obuzibu nabo baba tebalina busobozi bumala. Kubanga minisita alina emirimu gye giri mu constitution. Nange n'emirimu gyange giri mu constitution. Era minisita abanga agenda okuwaba muganti kino si kituufu. Kino kikontana n'amateeka. Guno gwe mulimu gwange. Era gwe ngoberera amateeka agali mu constitution, ne mu standing orders, ne mu financial regulations. Ne polisi za gavumenti zikola buli budde from time to time. Ne mutuula ne mukkaanya. Kaakati ekyo bwe tukikoze awo muyinza okufuna obutatikiragana. Era abantu abasinga bwe basingira okufuna obuzibu. Ate ogaana omuŋŋandi nedda kino mu buntu ate mu bigambo. Kubanga olina okumuwa ekitiibwa nti ye minisita wo ayinza okubanga tamanyi. Baminisita bonna banyanguyira. Sangayo minisita yenna. Gwe wawulira nti sekono ayombagana ne minisita. Wakiwulirako? Naye nga buli muntu fenna tuli baawufu. Naye kasita oli minisita abanga ebintu obimutegeezezza. Omwana nomukama wange kino si kituufu. Kino tetujja kukikola bweti tukole bwetuti ngakkiriza. Ontegeezezzaako nti NSSF yakusiima. Birungi ki ebirala by'ofunye mu buweereza bwo oba fields endala z'osiimiddwamu? Abekitovu nakugamba gye nasomera St. Henry's College Kitovu bampa award ey'okuba old boy akoze obulungi mu nsi era abaweesezza ekitiibwa. Okay. Ebyo nga bikyali bityo. Nina ebintu byendaba byenneewuunya.
nina ebipande kwe nkulaba mukama wange enda mbiraba bwenti tugenda kusoka tuwummulemu atiwe tudda onyinyonyole ku bipande ebyo omulungi atulaba tugenda kuwummulamu n'ateeta tukole ku nsimbi nange nnyo ku mazzi naye ati bwe tukomawo agenda oba ngenda mumusaba atunnyonnyole ku bipande ebyendaba ku makubo ne ku geti tovaawo.